Yes, omukulu chadachi Bobi Wainchagulanyi avuddeyo nakuba omulanga ogwa waggulu eri abaana bonna ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Naddala ba activists abewayo okubanga boogera ku butemu n'embeera Museveni gy'ayisaamu bannayuganda. Ku PROJOURN Media tukwebaza gwe yonna gy'osinziira okubanga ate ku mukutu kw'oli ne tugamba nti gwe atanna subscribinga onyige n'akakadde okusobola okubanga ate notification zonna buli update gyoteekayo ogifuna bulungi nnyo nga bulijjo endowooza yo girekawo mu comment section then ne video ogilikinge osobole okubanga ate naawe weegatta ku community y'abantu abayitirivu abeewaayo okubanga bafuna amawulire okuyita ku PROJOURN Media. Yes, olunaku olwaleero munzikirize nga bulijjo ntumire ku baana baffe abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Oman, Uganda, abaana abali wali e South Africa, Turkey, tubagamba muri big nyo, mwebali kubanga te mwekumira kumukutu. Sawa ya mawulire omukulu owekibiina ekimanyiddwa nga NUP oba National Unity Platform, ngona amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi oba muyite President w'abangi, chadachi yavuddeyo nakuba omulanga eri ba foot soldiers bonna anabana bonna ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Omukulu Bobi Wine yagambye nti abakulu bakomezaawo drone, yavuddeyo n'agamba nti they are back. Abakulu bakomezaawo ekiwamba abantu ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ekyaliwo ku biseera ebya campaign, era nga muno bawambiramu abaana bangi ab'ekibiina ekya NUP ne babatwala mu zito kya Chambers, na kati abamu bakyaliyo, abamu mukama yabasaasira ne bavaayo, ate abamu bafa. Mu mbeera eyo omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti ennaku zino tutandise okubanga tulegisitalinga ekiwamba ky'abantu mu ggwanga erya Uganda, ate ng'abantu bano be bawamba si balala wabula abaana ab'ekibiina ekya NUP. N'agamba nti I want to encourage all political and social activists, n'abagamba nti mu taking a precaution, n'abawa obubonero kwe balina otambulira oba obukwakulizo, n'abagamba ekisooka nti musobole mubeere nga mulina airtime ku masimu gammwe buli ssaawa, n'abagamba nti gezaako n'okubanga okubira ku mukwano gwo otegeere biki ebimufaako, n'akugamba nti era gezaako okuba n'ennamba y'omuntu mu mutwe nga wonna we bakkwatira osobola okubaako engeri gye weetaasa n'odayiringa ennamba eyo n'oba nga osindika obubaka okola communication, n'abagamba nti mugezeeko obutatambula mwekka naddala obudde obw'ekiro. N'abagamba nti temugezaako okugulira abantu abo be mutamanyi naddala mu budde obw'ekiro, era n'avaayo n'agamba nti mwewale nnyo okusisinkana abantu be mutamanyi oba bayite ba strangers. Omukulu Bobi Wine n'abagamba mubeere vigilanti kubanga kyo ekigenda maaso mu ggwanga, batandise okuwamba abaana b'ekibiina kya NUP era nga mwattu babazaayo mu ze bayita safe houses, abaana gye basinga obato kyalingira n'obayisiza dala obubi. Kale ku PROJOURN Media nkomawo, waliwo amawulire gendeta amalala, likinga, commentinga, edo subscribinge wanuku PROJOURN Media.